Embeera simanyi bwakuginnyonnyola, ka tusabe Mukama amutaase. Mufunze kyenyinza okwogera kubanga ali mu intensive care unit, ali ku oxygen kituufu. Twogeddemu ne baddokita abamuliko. Kusooka stroke yamukuba kuba abadde yafuna obuzibu okusooka stroke yamukuba ku side emu ey'obwongo. Kati ate era bwe yazze stroke neyongera ku side endala, paati ennene era endala ey'obwongo. Naye batugumiza abasawo Embeera bagenda gikwatako. Batugambye nti essaawo yonna bamuggyayo mu intensive care unit, bamuzze mu private ward gye bagenda okulaba nga bamulabira. Naye kati akyali mu intensive care unit. Amawulire agayitingana nti waliwo Embeera endala eriwo, si kituufu. Twongere kumuwa ssaala, twongere kulaba nga tugumya abasawo na buli omu abali ku Embeera eno.